mu kalicha eyaffe ey'Abaganda teyali ntuufu. Buli lwe yakyalirwanga omuntu ow'ekitiibwa teyamukkirizanga na kusula yekka, ng'alonda omu ku bakyala be agenda okumwalira tavaayo. Si bwe kyali mu kalicha yaffe, bwe kyali mu kalicha ya Buganda agirwanga ne Busoga bwe kyali ye kalicha yaffe ey'abantu tribe. Njagala muyige enkolagana yammwe n'abantu omujja okuwangaala obulungi. Oyigoga nti Allah asiima, yes, ekyo tulina kitunulamu, naye enkolagana y'abantu, abantu va ku Katonda gwe tukati okolagana na muntu so sinaani tubula gwe nobo w'amaanyi yakwagaza akabiri ku subuhi oba olina amaanyi go yagambye njagala meka esala esingayo okubeera ennyo njagala era akameka nya kubanga ne bw'onaasaala ezenkana kya tezituuka ku maki ku maanyi ge ye. Naye omuntu n'omuntu birala. Bw'okimanyi nti waliwo olugoye lw'otasobola kugulira mukyalawo agirwanga, buli lugoye osobola olugulira mukyalawo waliwo oga nti nedda luno era nze nkyogera nnyo nti please mpa ekintu ekirungi ekisobola okufukamiza omukazi. If I want to buy something, nina okutwala ekirungi kyayinza okufukamira liri nga omanyi omukazi tafukamira. Make sure nti omuteekako ekintu nga kisowa kyo nikimusuula. Ayina kugwa bugwigwe n'olowooza nti afuka. No, omukazi bamusaako kizito n'agwa. Kati bw'omusaako akawewufu nga ye wa waggulu ajja kukola bw'ati. Understand? Enkolagana yammwe n'abantu mulina ogiyiga mu Busiraamu. Nazilu nnasa manazilahum. Omuntu kolagana naye nga bwe yenkana. Waliwo omuntu ajja ng'olina kujjayo mufaliso ogugwo gw'alina okusulako. Sinakinda ove mu kisenge ekikyo. Hey! Pakana mwe mukyali bavubuka bato. Waliwo gw'olaba nti ono munnange tayinza kugenda kunaabira mu kino birobole abantu balakye banaabiramu. Ayina kunaabira mu kyange ekya master bedroom. N'ovaamu n'omuga gw'ogenda kusula wano. Ono deni mukyalawo. Kyobola nti mu kalicha eyaffe ey'Abaganda teyali ntuufu. Buli lwe yakyalirwanga omuntu ow'ekitiibwa teyamukkirizanga na kusula yekka, ng'alonda omu ku bakyala be agenda okumwalira tavaayo. Si bwe kyali mu kalicha yaffe, bwe kyali mu kalicha ya Buganda agirwanga ne Busoga bwe kyali ye kalicha yaffe ey'abantu tribe. Ajali agaye ne Busoga bwe kyali waliwo omuntu asuka kudanga toyinza musuza mudiiro oba mu kisenge ky'abagenyi omwasuza abalala. Wallahi nga olina kuva mu kikyo n'omuleka ye n'asole ye ayagala okuna private is another person please. Ye enkolagana y'abantu ku bantu. Kyova olaba Abi Ayubu al-Ansari yava wuwe naga nti siyinza kusula waggulu nga nabbi asula wansi. Nava mu kalina eyiye naga ya Rasulallah gwerinnya. Kati mumu kiki wallahi musome dini, musome history abayambe okutereza current. Muleke kunimba nti nze ndi mabega nga mmwe mukyali temuli mu analogo muli mu nani logo. No, n'eddiini y'Obusiraamu bwegamba bwe baakolanga. Naye kyenjagala nkutuukireko nti buli omu tumuwa ekitiibwa kye nga bw'ali. Enkolagana yo n'abantu togitwala kyekimu. Buli omu okolagana naye nga bw'akola ki. Era njagala mbabuulire bangi mummwe ng'enkolagana yammwe temukolagana n'abantu, mukolagana na positions zaabwe. Era gwe ng'oyagala kutegeera kye njogera, beera ku position gw'olwaleero Kamadi va mu human rights ogende mu owino
okutunda endiboota. Wallahi olabe nti abo bonna baadde bakunoonya mu human rights baadde tebakwagala. Banoonya oli agenda okuddawo. Gwe n'amasimu bagajjako luwogubira. Kamadi anti omanyi byamukwata alabika ayagala ki? Omuntu yenna omukulu tayinza kutegeera mikwano amala kukka. N'amanya ani mukwano gwange. Kubanga abantu babeera bakwano bakiri kyolina. So si gwe. Esente bwe zikugwako wallahi rote abantu badduka okusinga esente. Abantu bogamba nezitanaggwawo baziraba nti oyo aweddemu. Tozanyisa kye bayita bifo. Era abantu bangi muli mu bifo nga you don't know your friends. Mulinde muveemu. Obeera n'ewaka n'akamwani kawunya nga tolina gw'onyumya naye. Naye nga luli basimbanga layini. Gonooza omusajja oyo bamwagala nnyo. Balina bye baagala. Njagala omwana wange akole ekiro. Njagala buli omu ajjajjana omukwana alina kyateze. Era mbakuutira bw'obanga olina omulimu gw'okola ono omuntu azza obuzzi takukozesanga nsobi ku mulimu. Ajja kukozesa ensobi bakugobe. Okole ensobi ate bakugobe. Wallahi ate ye tali kuyamba. Tajja na kuddawo kubanga ajja kudda yayagala kiri ajja kuddaza mu kifo kyo asobola okukikola. Gwenga njagala gwengo yagala kutegeera nti ebintu bikyuka. Ffe buli omu bwali tugezeeko. Buli omu addeeko agamba omukazi nti bangobye ku mulimu. Wallahi face gye wamulese nayo sijazibya nayo. Bangi abakazi awo anoonya plan B. Mu kiseera eky'omugamba nti bangobye ku mulimu. Era tosuubira nti omukazi gw'olina wano mu Kampala bwebagandi bagobye ku mulimu nti kati nzira mu kyalo banga n'ennyumba y'omulimu bagenzi. Wallahi batono abagenda n'abakyala baabwe. Kazi nga sina gye ndaga. Bannange kyenjogera nze mujja kunnenya nti mbabuulira bituufu. Amazima agaka wallahi omukazi ayinza sina gye neeyongera. Kasito yavuwala omukazi akulabira ddala ng'olinga Gasiya. Ne bw'obeera nga you are the president. Ne bw'obeera nga oli president wa ggwanga. Ne mubanga mudduka bakuwambi. Mukyala wo mugenda okutuuka ku kisaawe. Ono awambye n'alanga bannange omukyala oyo mwagala jeje tumwetaaga nnyo. Tumwagala alina okusigala mu State House. Wallahi omukyala oyo talinnya nnyonyi naawe. Ne bwemba mukyala. Gwe ne bw'obeera ggwe. Gwe bw'obeera ggwe nga mukyala oyo abadde president. Omulala najja n'awamba. Ntegerekese. Muba mugenda. Olaga nti nina okusigala n'omusajja oli abadde amanyi bw'akwata president oli. Musajja oyo mundeetere. Gwe naawe oweeteraawo tufuna visa. Tokoonamu visa. Wallahi ukoona awo woddira. Nananga mazima googerwe. Anayinza okugenda mu bwa refugi aleke eggwanga lye. Mbadde first lady ntuuke eri mbeere last lady. Mwe temuzanyisa kigambo kukaddaala. Ekigambo kukaddaala tewali akyagala. Wallahi. Gamba n'abaana bo bayinza okugaana ogenda naawe mu kyalo bewazaala. Ne basigala ku town mu hostels. Amuze sigenda. Wallahi mwana owagaana ogenda. What about owabalala? Kwa omukazi w'omwana w'abalala. Kubanga ye yakufumbirwa ye ng'afumbirwa minisita. Obategedde afumbirwa principal. Afumbirwa head teacher. Kakati ozza mu kyalo. Temuzanya mmwe mulwane kulinnya ddala so si kukka. Ate oba bwokka n'omubiri gwo gukuddukako.
omubiri ogugwo nigukoga tomanya gye guyise osala weiti nga todduse oba totagagenda mu jiimu wallahi okuga nti omulimu gukuweddeko okukeera enkya oba okutusa ekkiro ate jiimu zetasobola kujjako mwezi abantu bakoma mu covid nga tetukyabamanyi abantu bakoma mu covid bakoma okukola ng'oyinza n'omuyitako nga tokyajjukira nti yooli mmwe temunjogeza bingi omubiri ogwo gukuddukako ebinywa byonna ne bibulwa amaanyi n'obusajja bubulwa amaanyi wallahi nga bagenda nti olwaleero omulimu guweddewo oyinza okukata omukazi ekiro ng'amaanyi ogajjeewa temumanyi kigambo kye bayita mulimu babanga abakugenda nti yingira mu kabuli okuga nti tokya biwedde bakusasudde olwayinza baga todda omanye oli mu nyumba ya mulimo motoka gyobadde ovuga ya mulimo nga wamala emyaka 10 okugufuna ogwo nga toyina n'abaana katoyina n'abaana badda ku ssomero mulimu owa 4 mulimu owa 6 mulimu owa 7 baagala zero balance I don't know simanyi oba mwomutwala omulimu nze bwe ngutwala naye nze mmanyi nti omulimu tebaguzanyirako ne bwe kiba kyetaagisa ssaawa 8 kugubeerako wallahi ngenda kuba omulimu ogwo guyinza okuba nga gwena okuvaamu esente zigenda okuliisa omwana gwe nazaala ku 8 mwe mwepanga sikola kiro ng'ate abaana mubazaala kiro temwagala kukola kiro naye nga wallahi obadde tolina mulimu omaze emyaka 15 noonya mulimu bwe bakuga nti waliwo agaba omulimo naye ajja kubeerawo ku yidi wallahi nekola ku yidi togenda ogenda n'okufuna omulimu kati ekyo nga kitegeeza nti era yidi bwetuuka nga oyina okukuuma omulimu ogwo kusalawo okole ku lunaku olwa yidi tooza yidi nze nkola atya ku yidi olunagaana okugamba nti nkola nti ewiiki namba wamala omwaka mulamba nga tokola wamala emyaka 3 mu covid nga tokola kati owooza siyinza kukola mwezi mulamba nga siwumuddeemu gwani nga katonda kulla yaumin huwa fi sha'an ye katonda buli lunaku akola gwowooza ku sande sikola who are you anagenda ku sande tolya anagenda ku sande teweetaaga nsimbi my dear zanya na birala kyetubaddeko nti abamanyi bakkiriziganya nti emaali esobola okukuwa omwana kye yali kuwadde kubanga era bangi abasajja balina emaali nga balina abantu ababakolera emirimu gyabwe okusinga n'abaana abaabwe bwe baali gikoze eki kyebabaga nti emaali okubulawo nimbeera n'abaana banfuukira kibonerezo naye ate emaali bwe mbeera nayo nga siina baana ejja kundeetera abaana akola emirimu gyange ng'abaana bwe baali gikoze point taken mukitegedde era mbeegayiridde tokolanga ensobi n'otasaba katonda okubanga oweza emyaka egy'obukulu ng'olina ensimbi emyaka gino egyaffe gye tulimu okugituukamu ng'otoyina nsimbi jahannama akookera ku nsi kubanga otuuka ekiseera ng'abaana baweddewo ewaka nga bwe mbagambye era naawe oyagala abawala bafumbirwe oyagala n'abalenzi nemumalireyo ebirala nga mumalirayo kakati kyenjagala mukakase nti abaana obamala okuggwawo oteekwa okubeera ne ssente abantu abava gy'otamanyi bajje babeere ewuwo nga tobamanyira kubamanya nina omusajja wange omukere yaŋŋamba yava eyo Kabaale nga yabeeraawo n'abeeraawo n'omuteeka nawo mu kayumba yakuteerako balibu yakola bikyonna gw'otuma yagoba enkoko ng'abagenyi bazze ewuwo kati onaabeera abantu kubanga ye alina era bw'omutuma omusubbaawa ng'amasanyalaze gagenze tusabanga kyenji omuwa omutwalo n'agenda n'aleeta omusubbaawa yaba akumanyidde ebizibu n'abaana go bajja okubuuza ni muzeeyi yabadde ki yamanyire obagula geeti basooka eriwo go tukyabimanyi kati toyinza kubeera n'abo nga tolina nsimbi gamba weegomba n'obwana ng'ababo tebajja kuwa bazzukulu bali mu bisulo
ng'oyagala house girl alina abaana bukunyumize osekemu towunya kamwa. Kati you can't be in that life when you have no money. So waggulu w'ensi okubeerayo obulungi mu myaka emikadde olina okubeera n'ensimbi. Kyebava bagamba nti kati oli mutabani wa Naham ali taata omuto owaani owa Abdul Izza teyalina mwana naye ng'alina ziisiizi. Ng'alina ki? Ziisiizi. Ng'esente azirina. Ntegerekese. Muganda we bwe yafa n'agamba nti otyo kaakati ntuuse okufuna nange omwana. N'akwata ensimbi ze n'akwata Abdul Izza mutabani wa Naham. Ntegerekese. N'amugamba nti toddayo kweyita mulekwa. Obadde okimanyi nti nze ndi kitaawo kaakati n'ebyange byonna bibyo kubanga olede siina mwana gwe muki gwe mwana. N'amulaga kye bayita ennusu. Omwana ne yeeyagala n'atuuka ku ddaala nga buli lunaku atuula ku mbalaasi mpya. N'awangalira mu bulamu ng'oli yekka gw'adampingako ensimbi ze. Ye mwana gwafunyeewo gw'alina. Ate on top of that wa kika ki mwana wa muganda we. Kati nga talabira ddala ku lwaki tamuwa nki nsimbi. Atalina gw'agenda zirekera. N'amuwa kye bayita ennusu. Omwana n'abeera mu bulamu nga bw'omugamba nti taata waakomewo. Munsonyiwe okubyogera naye mbayigiriza. Waliwo abaana nga wobagambira nti taata wammwe wuuyo bakuzaayo. Bakwettira. Sekanurudi ng'otidde nnyo. Abaana abaasikira ebintu ne babitunda ne bagula Prado ne bagula buli kimu okubaga nti taata wammwe wuuyo akomyewo mubizeeyo.